mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle amannya nze Sigawa Moreshid mbagala nnyo najje musinzira okubanga mugoberera itakuwa enamba eri wansi ogenda kubeera ng'ojjanjabi obulwadde bwa ulcers pressure sukaali amannya agaluma abaami nga mu sayidi eri ekisenge amaanyi gakenderera ddala. Kati tukyali ku nsonga ya Pretty Nicole. Nonno omusajja eyagenda maaso n'okubanga alwanya abanene ababiri amaze n'azuuka. Ono ye mwami Derek Lwanga myaka 25. Abawala abamulwanira maama wa Pretty omuto agamba nti alina emyaka 14. Ate ono eyamukuba amanyikiddwa nga Queen Kafta alina emyaka 18. Kati ye gwe balwanira wa myaka 25. Enjege eno yaliwo lwali lunaku lwa Sande. Bano bagenda maaso n'okubanga bakubira omukyalo ono Pretty Nicole nga tulina akabaga gye tugendako. Bwe bamugamba nti balina akabaga gye bagendako naye kwe kukubira boyfriend w'ono n'amugamba abo tebaliiwo kanzijeeyo atwesanyuseemu. Kati kaakati kyamubukako okuba nti yali yakatuuka ewaka munnange bagenda maaso n'okubanga beesanyusaamu n'omwagalwa wa mukwano gwe ate n'oli n'asonga n'abantu abalala. Kati Kafta Queen ono yagenda maaso n'okubanga atulugunya omuwala oyo oba yasingira ddala omukuba yageze maaso n'okubeera ng'akwatibwa lwali lunaku lwa Mande awo ku Kira police station kubanga omusango yali yaguddiza mu bitundu byeyo Kira. Kati ye Derek Lwanga kabalwanya ono nga mutuuzaawo ensasa mu division y'Ekira. Kasamanya nti akatambi kagenze viral kali mu kutambula ate era ng'ekikolwa bakikolera mu muzigo gwe. Yasalawo n'akwatamu ebyanguwa n'asiba buli kimu mifaliso bitanda ntamu ky'atasiba nga tekiriiyo n'agwambala. Poliisi yagenze okutuuka mu kifo ekyo amwattunga ono taliiwo nga yadduse dda. Kati ye omukyala Queen Kafta ono bagenda maaso n'okubeera nga bavunaana omusango nti yeekobaana ne Lwanga Derek ogenda maaso n'okuba nga bazza omusango. Kati eyasooka okugamba nti yazaala omwana ono omukyala Rashida Mutoni yasooka n'agamba omwana wange wa myaka bwe giti era kino na kino na kiri, naye oluvannyuma tekitegeerekeka nti ono yali maama w'omuto era yabukeereza nkokola kwe kwolekera ku poliisi yaawo Ekira. Jjukira yasookera eno Kawempe. Kawempe ne bamugamba munnange ensonga ezo mulina kugenda ku poliisi y'eri Ekira kubanga omuntu oyo gye bagenda maaso n'okubanga bamukolerako omusango oba nga bamutuusaako obulabe mulina kugenda ku poliisi y'ekyo ekitundu. Kati kaakati ye William Anguyo ono nno nga yasikaali yageze maaso n'okubanga ayongera okunnyonnyola biki ebyaliwo. Agamba nti bano bajja mu kujja n'abaggulira bayingire era mu kuyingira bwe batyo beesogga ennyumba ya Derek Lwanga. Mu kwesogga eno ne beggalira abaali awo agenda okuwulira emiranga nga balinga abalina omuntu gwe bakuba. Bw'agenda maaso n'okubanga asembera n'akonkona awo ne balekerawo okumukuba ne basiriikirizaamu. Kati mu kuddayo agenda okuwulira omuntu alajja n'ali munda n'alajja na bannange banzita bannange mu nsonyiwe. Wano yasalawo okuggyako n'oluggi era mu kutandika okukoona oluggi bano nabo ne basalawo okumuggulira. Mu kumuggulira awo mwalabira akatambi ng'omuwala oyo atudde wansi ne bamuyiira amazzi amakyafu kwe kutandika okudduka ng'agenda emmanju. Kati waneeno we yagendera ddala maaso n'okuba ng'ayingira mu zino ensonga era omwami ono William Anguyo yalinga eyataasa omuwala ono kubanga baali basobola okuba nga mutuusaako obulabe obw'ekika ekya waggulu. Kati ye
Kafta Queen tugeza maaso n'okubanga ayogera ensonga kwe yava ogenda maaso n'okubanga akola ekikolwa ekyo. Agamba nti basisinkana ne Pretty Nicole ku pool dance party eno gye bafuukira ab'omukwano era bwe batyo ne bawanyisiganya amanamba. Agamba ye kyatamanya nti ono omuwala ono yali agenderedde kumutwalako boyfriend we. Munnange abwe batyo bafuukira ddala ab'omukwano era ne bakwataganira ddala. Kati Nicole ndowooza n'ayita eno emabega n'asobola okubanga naye ayeetaaga omusajja y'omu oyo. Kati abamu ku baganda ba Queen Kafta ono yakuba omuwala bagamba nti mu butuufu muganda waabwe ekyamukozesa ekintu ekyo bwali busungu. Bwali busungu okuba nti mukwano gwe yeesiga ate era gwe yayamba ne batandika okusulwa mu kazigo bonna babiri ate yamulyamu olukwe. G'omanyi kitegeeza okujja omuntu gy'omujje n'otandika okubeera naye ate n'akutwalira ebibyo. Bagamba nti bwe busungu awo bwe bwava. Ono n'agamba ddala mukwano gwange n'otandika okundyamu olukwe ng'ogenda ku muti gwe gumu ŋŋanze gwe ŋŋendako. Kyentegeeza omuti gwange gwe nasimba kwe nnoga ebibala nga naye kwogenda n'olinnya n'onoga ebibala. Kale ekyo kyasinze okuba nga kimunyiiza mbu era kwe kusalawo agenda akola obulumbaganyi obwo. Kati bagamba bamusonyiwe kubanga ezo ensonga munnange bantu bangi nnyo bagenda maaso n'okuba nga basobya. Gwali mukwano omungi omwana ono w'emyaka 18 gwe yagenda maaso n'okuba nga alina eri Derek Lwanga. Derek Lwanga munnange ng'agezaako kumugattako omwana omuto naye obusungu ne buttuka ne bulinnya okukakkana ng'akoze ekikolwa bwe kityo. Lawyer wa Pretty Nicole amanyikiddwa nga Precious Nahabwe nonno baneeno bakyalemeddeko baagala bwenkanya, baagala kooti esale amazima. Omuntu waabwe alina okujjanjabibwa olw'ensonga nti bamutulugunya bamutuusaako ebisago eby'amaanyi. Kati wetwogerera poliisi ekyanoonya omuvubuka Derek Lwanga. Derek Lwanga bakunoonya weekobaana ne Kafta okuzza omusango munnange bakunoonya. Kale nonno ebintu webityo bitera nnyo okubeerawo mu bavubuka. Kati ku bano bonna wetunuulira emyaka gyabwe tekuli n'omu ayinza kubeera na Derek Lwanga kuba bakyalina ebyokulaba bingi, bakyalina ebyokusinkana bingi. Olino waba ayinako omu gwawadde olubuto sisuubira nti noba bajja kufumbirigana. Omuvubuka yeetetenkanya n'abawala balowooza nti bali ku kituufu. Kale mu mbeera bwetyo osobola okwesanga ne Pretty Nicole ono si ye muvubuka gw'abadde ayagala ng'alinayo boyfriend omulala. Ne munnange olw'akabadde k'enjawulo ng'ayagala okukyusaamu n'asalawo aloze ku Queen Kafta naye byalozaako. Kale embeera bwetyo omuvubuka oyo Derek Lwanga ab'oku kitundu bagamba oluusi yeeyita dokita, oluusi yeeyita musawo nti ye musawo, ate ebiseera ebimu ne bamuyita inginiya. Inginiya ebitiibwa ebyo ndowooza mubitegeera. Kati gwe omukazi wo ogwa mu ggabo lye ku kyalo nga bamanyi nti dokita, ku kyalo bamumanyi nti inginiya, munnange ng'akufundizaawo kikuggwako bw'omusanga mu kikuubo ng'atambuza ngoye. Kale bwe bityo nze Segawa Morishid.